Kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma. Kyosiga kyokungula, Samantha. Buli kyokola kimala ne kikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma. Kyosiga kyokungula, Samantha. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi, eh. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi, eh. Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Samantha. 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 Tomugamba. Sisobola. Njagala bwe tugenda eri mukasirise, tugendeyo naye tukebere tulabe. Essaawa ya kaakati, ensonga lwaki nsoose ne nkubuuza kiri nti omuntu bw'aba nga akuleetedde obujulizi obwo, osobola okubugula bwe buba nga butuufu. Letisha. Manyi, madamu. Kati gwe olina obujulizi ku Namata? Madamu, kituufu nina obujulizi, naye munaye nga naawe bw'omanyi embeera, nja kwetaagayo akasente 800,000 kuba ninamuko embeera bye neetaaga okumaliriza, ate nga byetaaga ssente. Ez'obujulizi bwonna mbulina. Kati Letisha. Yes, madam. Obujulizi oyagala mbukuwemu ssente? Madamu, nga omanyi naawe mubaamu kale ebinkuttekuttemuko nga neetaaga ssente. Kituufu omusaala ogumpa, naye kale mubaamu bye neetaaga nga bingizeegizeemuko nga neetaaga kasente. Kati ne mmanya nti buno obujulizi bwona obuwuli wonaabukuwa bugenda kutegeeza, ogenda kumanya ki Namata byabadde akupangira n'ebyo byonna byonna eby'olubuto byonna byonna obitegeere bulungi, kuba byonna mwebiri namukema nabimugjamu. Naye kati era oba toli mu kunnyamba, kubanga oli mukunguza obujulizi, which is okay, sirinaako buzibu kubanga nsobola obwetaaga, bulina kye busobola okunkolera. I'm just surprised, mbadde sikikusuubira, like gwe okunsaba sente mbu ngenda kukolera kino, mpa sente, kyembadde sisuubira. Naye nga oli serious ku byoyogera saawa zino? Madamu, obujulizi bwonna mbulina, nabiki nakati byaba byapanga bwonna mbulina. Oneewuunyisizza, naye si bwekyo. Abantu baagala nnyo ssente, abantu balyamu bannaabwe enkwe. Ne mulamu wange yagenda kutta muganda we lwa ssente. So kirungi nti ombuulidde frankly nti olina obujulizi obwagalamu ssente. So nze ngenda laba kyensobola okukola. Ogambye oyagala 800,000? Kale lwakuba madaamu waliwo kale ebingiragiramu kate nga byetaaga ssente, sikikoze mbubi. Nkyasobola okwesiga? Madamu, olina okunneesiga, kubeera singa wali tonneesiga wandibadde tonkwasa bizinensi. Omanyi omuntu bw'atandika okwagala ennyo ssente, eyo yensibuko y'ebibi byonna, okitegeere? Kati simanyi, kubanga obeera wano okola ku bakasitoma bange, okwata ssente, tolina ssente zange zonna zewali obuzizza. Naye ekintu kino kyoŋŋambye ntiddemukko, okwagala okunguza obujulizi. Simanyi, muli mpulira neebuuza ddala nkyasobola okwesiga oba naawe ekintu ky'okwagala essente ekikulidde, kuba nyinza okukomawo wano lumu ng'ebyange byonna ogenze nabyo, ssente otutte, oba oguzizza abantu, bakwadde ssente n'oyolako z'oyodde n'otambula n'ogenda, oba engoye zennyini n'ozitwala gwe n'ogenda okola ebibyo. Madamu, ekyo kyo sisobola kwera ku makya nenkikola bwentyo. We nategeera ebintu bino neŋŋamba, owaayi madamu wenna amugamba bwentyo, tomanya ajja kukwata mpe ne ssente ezisinga mu ekyo. Anyway, kansuubire nti bizibu bye bikusabisa ssente, kansuubire tofunye mululu ng'abantu balala. Naye Letisha, teweetaaga kireetamu eyo mbeera. Olala bw'ofunanga ebizibu ng'oyagala ssente, just tell me. Okitegeera? Bwe mba nzirina nsobola ozikuwa ne twebala. Okitegedde? Naye bw'oba owulira ng'obujulizi obwagalamu ssente, ngenda laba kye nsobola okukola. Eh, madamu bugenda kukukolera nnyo nnyo. Namata, nzijukira bwe twava wano nakugamba nti nkuwaddeyo ennaku bbiri genda weerowooze okole kye twateesa. Mpozi ziweddeko ennaku. Wayise wiiki namba nga tewakola kye naggamba, ate ekinnuma n'otannoonya yadde okunkubira ku ssimu ne nkukubira nga amasimu gange nga togakwata. Namaze kutuma mubaka omusirikale n'olyoka okola kye naggamba. Ate kati ggwe omufu omugenzi omuntu waafa mba temukyalina nkolagana naye, nze nkwate essimu y'omuntu eyafa. Namata, amaanyi ng'oyogeza mangi nnyo. Kaakati eyo ebadde warning. Omusirikale oyo waba yazze n'ayogera naawe, kitegeeza nsobola. So nsa sijja kusaba, yimuka ogende okole kye naggambye kati. Awatali ekyo, ssaawa we zinaawerera emu ogenda kuba osula mabega wa mitayimbwa. Ekyo sikizzaayo, sikiteesaako. Kwoyo omusirikale gwe wasindise omutiitiizi, olulala olondangamuko abantu b'otuma. Kati nze Jacobo, kati wantumidde omusirikale olwo. Namata, nkole ntya? Nefukirefukire nkankane mugende mabega wa mitayimbwa olwo ki? Naye gwe buli totuulangako awo ne weebuuza Namata ono obwongo bwe bw'alina buli butya? Simanyi oba ebigambo ebyo binaanyuma okwogera ng'oli mabega wa mitayimbwa. Kati Jacobo ngambeko ebigambo bino wammanga. Sigenda kukola kintu kye wantuma. Sigenda kugamba maama nti siri lubuto. Gwe oba oyagala oli wadde mbu ogenda okugamba, naye nze sigenda kumugamba. Kino ekintu gwe oba okiraba, simanyi ngeri gy'obirabamu. Kati gwe totulangako awo n'ofumiitiriza n'ogamba bano abaana ani ali emabega wa kino ekintu? Eyali emabega wammwe ali mabega wa mitayimbwa ye yali Rina. Oh, waliko muffe engeri gye tuteesaamu n'otumanya. Kati njagala nkukakase Rina gw'osuubira waliyo ali emabega. Ffe tuli bakozi Jacob. Kino ekintu kigazi kirimu ab'eŋŋanda zo abanene, abamu banyumya naawe, abamu bakukubira ne ku ssimu, naye gwe tomanyi. Ffe tuli bakozi. Rina yali mukozi naffe n'atufuna ne Nankya. Kati anti byamazima kuba wategedde buli kimu. Ne wenkyogera nze njogera ndi muvumu. Kituufu twali tugenda kutta, ate era nga tukyasobola okutta, ate ng'atukozesa bali mabega bantu bo bafamire yo, sinakindi abamu balina akakwate ku kampuni zo koziko n'abali mu kkomera. Kati ng'ebyo byonna okubikugamba sikugamba nti oba kusanyusa, njagala kukulengeza kiri nti okyayagala Namata ŋŋende, kuba jjukira nange nina switch yange. Nkyayagala ogende. Kati ŋŋende nkuviire, ate olina ne kye weerabidde Jacobo. Ekitegeeza kati kagambe ekigambo kimu. Byonna mbiwulidde, muyina ababatuma ab'ekika, si mmwe mwetuma. Anze olugero lwange lwe mmanyi lulala era sifuddeeyo. Either olweggulo ogenda kuba mabega wa mitayimbwa oba genda ogambe maama amazima. Jack, oli otya? Mpola mpola mpozi. Mwana gwe gyendi ndi wano mbala bintu naye sente sente maama siziraba, ndaba ate zibula bubuzi. Leka leka gwe Letisha akola bulungi oba sente zibulawo? Ngamba mu mirimu si mwana. N'abaagala ebyobwereere baagala kwewola ebintu, baagala kutwala byabwe. Mumpa tutunde tujja leeta. Kitegeera togaane era omala gabawa. Mbadde ngattagattamu wano zinasuubula zinaakola ki, naye sente ezisinga zonna ziri mu mabanja. Anti kati mufulumya nnyo ate ne balwawo obwokuza. Anyway. Ate munange oluusi aba kasitoma. Tomumme. Era era ensi yeeyo gye tutambuliramu y'amabanja kwewola sasula. Era atali mu mabanja takulaakulana omanyi oyo talina ky'asobola kulwanirira. Naye nno munnange omwana simanyi oba naawe okimanyiiko. Ate kitya? Omwana Leticia yayigamu ku buyaaye oba? Leticia ono owaffe? Ye. Kaakati nno nnaku ezo omwana ajja agenda ngamba mbu alina obujulizi. Obujulizi? Mbu alina obujulizi ku Namata. Namata ono olupaaluuka? Oyo yennyini. Omanya ntawanya nno naye nga nnumye omutwe nze gw'olaba. Tolaba mu njagala nnyo siiba ewaka. Nsituka sirina ntumye. Lwaki tomufuula ow'ewaka? Akisussizza nnyo. Nze mpula ne wenzyewo ne mulengera ku gate siyingira. Kakati nga ngamba mwa mulinako obujulizi ku bintu bye byakola. Namata. Naye ayagala ssente. Ani ayagala ssente ku bulina? Leticia. Leticia atandise ddi okuba nga ayagala ssente? Nga ggwe bwe weewuunyiza nange bwe namwewuunyiza kubanga nadde sikimusuubira. Akugamba alina obujulizi abukuwaddeko ko n'obuwulira. Nsobola omwesiga kuba simubuusabuusa nnyo just kyentyamu nti oba yayize obuyaaye. Naye Samantha kyennyinza okukugamba, Leticia muganda wange, naye genda mpola bwe ziba 100 kendeeza odde mu 75 ne 75 nnene. Abalya mmere si bangu. Leticia muganda wange naye waba atandise ebyo eby'obuyaaye tujja kukkiriziganya. Kubanga nze yangambye yafuuka mukwano gwa Namata. Yatandika ddyo ye yakajja obuwala naye oba obwakale kamuyita na buwala kubanga ali musayizi abo abawala abaakalaba. Kaakati Jacob olina n'ekirala ky'otamanyi ate wandibadde onkozesa nnyo mu kaseera kano embanko ebintu bye nkubulira ng'ebifa mu maka ago amanene. Bintu ki? Simanyi waleka mukazi wo omuwadde ettu oba yakombooza komboozi. Sikitegedde ky'oyogedde. Samantha amulekera ku lubuto. Kuba kati munnange abakazi mu maka tulimu ali lubuto ekyo obadde okimanyi? Biki by'oyogera? Kati wulira awo engambiro olina okunkozesa ennyo okyanneetaagira ddala. Samantha ali lubuto. Yakomawo ddi awo? Kati tolaba. Lwaki akuleetera olugambo byonna tabikugamba? Samantha ali lubuto okakasa? Yes, Samantha ali lubuto, ali waka kwegamba agenda kuba ayonsa nnyonsa. Ebintu bitambulira wamu era maama yasanyuse nnyo n'agamba bannange wafooko olese omulimu omunene. Okakasa Samantha ali lubuto? Ali lubuto era nze aliwo waka awo nze amubumbejja ne mugamba tofaayo munnange. Baffe baawo nga we yafudde tusobola okubeerawo. Kati Namata obadde oteesa otya? Anti kati kintiisa. Nze sirina kuva wano Jacob. Ate nekyakiweredde nti nsobola okuyamba. Ekitegeeza ŋŋenda na bigenda. Kubanga kati nze wondeka wano nze alabirira Samantha ndaba ali kakijjukira kati nze amanyi oli mulamu wenzija bwe nkugamba omwana w'ebiti kiri bwe kiti okyanneetaagira ddala. Kati awo wookoonye watuufu sooka oleke. Ekitegeeza mmwe baali babakozesa bukozesa. Batukozesa nakati omuntu akyaliyo jjukira bali bali munda kati nze gwe baliko ate newonaŋŋamba ŋŋende mu kyalo Jacob byonna tebisobola kukoma sobola obeera mu kyalo naye nga nkyakola. Kati ekirala ekitegeeza abaali banjagala okuba nga oba nfudde oba nga baagala kubba bye babba bayinza n'okuba nga baagala okukola ku Samantha obuzibu. Kyekyo kyennyini. Kati gwe ki ky'ogenda otaasaawo? Laba ono jjukira nze baali nze abalimu we bampa ekintu kyonna sikikyusa. Nsobola okukola obujingijingi ne sitatuusa ku bulabe Samantha. Bali tebalina gwe beetaaga baagala ofe, baagala Samantha afe, baagala maama afe, baagala ofe, tebalina muntu gwe baagala yenna. Okay, kati ate awo olinga ayina pulaani. Awo ndabyewo omulamu. Kati kyetugenda okukola ki kino? Eka ndowooze. Nja kuddira. Nga nange wendi ewaka. Obutuba tujja kukwatagana Jacob. Naye ng'oli lubuto oba toli? Yogera amazima. Kakati Jacob nze sibalina kintu kya kugamba. Amazima go gali nti Anyway, ekituufu toli lubuto ekyo tuleme kirwako. Kati tulowooze ku kiri ky'oŋŋambye ngenda kuddira. Samantha yayamba. kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha, buli kyokola kimala ne kikuddira olwo ne wejjusa ekyakutuma kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakolera.